Several honorable member of parliament, Entebbe Municipality. Abakulembeze mwenna mu biti byammwe eby'enjawulo n'ekitongole kyaffe kya Nema sanyusa okubalaako mu kibuga ky'Entebbe. Ebyogeddwa byonna njala tukkiriziganye nabyo emabega. Bwe bukulembeze obwaliwo ate aba Nema ndowooza mufunye omukisa munene nnyo mu Entebbe. Musanze abantu bayiseyiseemu ku mirimu gyammwe egimu. Naye nga sinnagenda walanzeka wa Charles deputy mayor w'ekibuga ky'Entebbe era nga nze sekretale w'ebyobulamu. Omulimu gwe mukoze mulungi ewalala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kye mukoze mu Entebbe kirungi nnyo. Mwebale kujja wano ne mwogera naffe. Essaawa ze mwagiddemu ziraga nti mwaze tuwa information. Obaolyawo bino bye twogera bya kubeerawo nti twayogeddeko nammwe. Lwaki? Mbadde nzija wano sikyagamba nti mwatrespassinze. Naye nzija eyammwe mukimanyi nti Entebbe Municipal Council ye biggest landlord muno. Naye ku bukulembeze obwa Municipal Council tewabaddewo n'omwamanyi ate nga balina kinene nnyo. Bino byonna byonna bye boogedde ekikosa bulungi baliwo mu kisanja ekiwedde. Demarcation zaakola, obukulembeze obwaliwo tebwakola. Naye mu kujja wano twandyetaaze town club ye custodian nabo tebabanga bamanyi. Wabula olw'okuba nti kino kikwata ku bannantebe ate nga bwe tuli bakulembeze balonde kyekyo lwaki bwe tulinawo wano kireme kubeera nga okibadde wala. Wano tewaliwo technical staff n'omu okgezaako okutekinga ebintu bino bye baabanga kibabadde boogera ku lusalo lyo. Bingi nnyo byakolebwa. Tulinze lunaku lwe mugamba nti kujja exercise eno okubalaga nti ab'omu Entebbe bagunjufu muggo okusinga ewalala kye kibadde. However, njagala tukimanye nti olaba amazzi gavuddeyo ne gajja mu bantu. Kalamiti, nakyo kalamiti. Abantu b'e Bututa ensozi bwe zaabulumbulukuka ne babeera relocated elsewhere. Relocated by the government funds. Lwaki omuntu ali mu lutobazi oba amazzi gogaze ne galumba gw'otwala nti yenkurokinga? Kyandibadde kyetaaga nti treatment gye mawooli ebeere treatment ey'okurelocating ono nga tu protecting environment yaffe oba natural resources yaffe. Ekyo kyakwogera siteko kyensaba nti matches tewaliwo component ya compensation naye okunyigirizibwa okw'omuntu oyo nakyo kalamiti nga bwe tukitwala bwe tuba tukirowooleza. Ate kyentegeddeko nti ebyapa byakoma oba guidelines eza Nema bakomukaba ebyapa nnaku z'omwezi 2 mu gw'omwenda 2021. Bwe kiri kansuubire nti tekigenda kusa. Mmeeya, abatuuze mwenna wamu n'abakulu okuva mu Nema, nze Richard Ssekyondo, chairman LC3 atwala ekitundu kino. Nsooka okwebaza olw'olukiiko luno olukubiddwa wano olwaleero era nga nsaba lutuyambe okuvaawo nga waliwo okukkiriziganya nga n'emitima gy'abatuuze baffe bano nga gikkakkanye waggulu gye gyewanise. Twalabako ekyakolebwa e Kampala fenna emitima gyaffe ne gyennyika nnyo era bwe baalanze olukiiko luno olwaleero kyobula buli mukulembeze yaleseewo ky'alina okukola okujja tuwulire kiki kye mutugamba. Mu bigambo ebyogeddwa ebingi okusinga nkuttemu kino nti waaliwo okulagajjala okwa gavumenti. Bwe twogera ku gavumenti n'ebitongole byayo byonna n'okutuukira ddala ku ggombola yange gye ntwala nga nammwe abazze wano era mwe muli. Ekituufu abantu bano ne bazimba nga tubalaba ne watabaawo mbeera ebalemesa. Kaakati njagala okusaba nti nga tukola byonna bye tugenda okukola ng'aboogezi bonna obazze boogera omuntu ono aweebwe priority kuba obuzibu ensinga okulaba abantu abasinga abatasobola poloti ziri mu bibuga wakati ojja kwesanga nti bamufuna mpola basingo malas bannamwandu n'abalala be basinga okubeera mu kitundu kino olwaleero
abakunganye wano. Nurecho njagala okusaba ti wadenge teka lisomeddwa ti nibo banaba baagala okujjayo abantu tewali compensation. Naye ekyobuntu kintu kikulu nnyo. Olwaleero apiirunze gye nnina gye muli kuba abatuuze bange bano bentwala. Kwe kubeera nti wabeerawo okuddamu okutuula n'okwetegereza. Kizibu nnyo omuntu nga single mother yasigaza abaana mukaaga oba bataano n'ekyokulya kibula wajja n'omenya n'omuleka bulesaawo mu kaveera. Ffe ne tufuna insecurity, ebizibu ne bitugwira. N'olwekyo njagala okusaba nti emu ku apiiru ze nnina, ekisooka demarcation y'enkadde. Okwo okulamba okukadde okwo kwali kukulu nnyo era nga bwe byogeddwa emiti gyali gyasimbibwa. Twalina ne project gye tuleetera ey'amabanda okwongera okunyweza ensalosalo wakati w'olusa ate nabbe n'abantu. N'olwekyo njagala okubasaba era wamu ne bakulembeze bannange tinga bwe tutandise olugendo luno nga tulukolera wamu, bwe baba bazze okulambula ensalosalo awo wendabe wasinga okubeera obukulu we wandituwadde n'enteesaganya kubiddako. Kuba olwaliro okusinza ku kye boogera tetunnamanya bantu bameka abayinza okukosebwa enteekateeka eno. So njagala okubasaba titetuva mu lukiiko luno ne muleeta buleesi byuma nkya ne tubeera waka ne tulya nti ennyumba zitandise okugwa n'abantu babakubiddemu ebifunfugu. Tusaba tutambule bulungi era tuteeseganye. Waliwo ensalo ffenna ze tukkaanyako n'abatuuze abatudde wano tizezaali ensalosalo. N'olw'ensonga eyo n'abo bennyini abaana ababakoseddwako wabeewo enkola eyaka pakeji omuntu afune bw'ayinza okutandika ki obulamu. Wa paalamenti nze Mutemikaali Kabwama nyama ya lummeya w'abantu. Mu kisanja kiri ekikadde nze omu ku baatambula n'aba Nema okuva eri mu kiwafu West ne tutambula paka wetwatuukire nakyo ku katale. Era nali ne chairman Kyondo ono nga ye deputy mayor ne tugenda e Luzira ku headquarters amwe ne tukkaanya nti gye twayita abantu babeera awo. Nali ne chairman Namiiro Kapere Kyondo ono nali naye chairman wa division oba ne tawunikiraka namanya tugende Luzira. Aa yali namanya yatikya magumba tuwe wawo ne tugende Luzira fayiro ne zikulwawo ne tudda ku gulawundi wano kwaliko n'abapoliisi ndowooza nga bataano ne tutambula wansi eri ne tutaikayo fulaga. Okutambula wansi eri ne mmeya kayanja aliko ne tukkaanya n'okusimbayo obubanda wansi eri omunaku n'abeerayo kanate lwati olwaleero mugamba mubagoba. Ekyokubiri bw'oveeka jansi medical store eri mu kitooko bodde ekitubulu wali emabega kaawo ndowooza mwaka nga gumu owali sosejatu wa biiki baayiwa loole ne loole mu nnyanja ne tulwanako oluwalayo teri yajja wabula bali mu kuzimba biki bizimbe. Muli ku banaku mugoba abagaga abagaga mubaleke akadirira akasembayo mugambye muli kitongole temulina sente. Ababaka ano babeera mu paalamenti buli kitongole bakiwa sente. Singa amaneesenzeza wano emyaka etaano junula n'egyokuyisaawo oluguudo ensasula mwe temugamba ekitongole kyammwe tebakiwa sente owabirala. Kano ke kasembayo ndyoke nteese tulina ba refugee okuva e Sudan babawa sente wano ne babeerawo ne babalabirira. Tulina ba refugee okuva e Congo bali wano ne babalabirira. Lwaki temulabirira bannayuganda okusinga okulabirira bali? Nja kusaba mubira bulungi yingidde emyaka ana mu ebiri
kulida kuntebe kuno leba kakembe banubate kanwa omubaka tubude katabi nga tucha kuno kakwekuli mugambi enti eteka owetaka kweliasa nga mrukumu wenda chenda mwe tano ajasiga zecha apache tuinda haba tuza wano mrukumu wenda chenda mwe tano gaba ino bubanja kwa wansu wali njagala okubeba samwena okubera anti mwefiriza kati emuja wano twagala bantu batubuza batugambye eki twagala mutwale information buli omunga bwakoze eki bwajulide kubanga information jetuke walala ekyama eki buli omuna atakutabibye njagala okwebaza abakulu bano okubera anti batu tofu na njizwa obuja kerife nange jaga namba jukise nti waluwa bannamwa baba soka wo era twayogera n'abantu abo e meeting ezaweranga tano engagement nga bakulembeze twaberanga nabo Tutula na boku municipal council ntula nga sato vanya. Records bazirina. Netuja netufuna engagements. Naba tuuse. Enfunde suwele ladala. Records bazirina. Nja kubasebe chitu chimu. Tulemeka ate kuda buto. Kuwango uruwane na vyo hizo kusanga vya anja ulo. Kuyari wo okubabili kumi na munana. Norecho betunadda mu bino ebyolwa lero oyinza okusobya naye njagala record ya 2018 ogikomyewo ejja kuba nkulu nnyo kubanga yatumalia tetwebakanga tulo ku minisitule tutuuse kanso gye tuli ku ground wetule norecho njagala okubasaba kuba abatuuze baffe bano kitufu abantu bali emotional bwulira bye boogera teri yayinyesa kobe gwegwe owa Nema olwaleero ovunanyizibwa wano naye tugende ku polotiyo ey'okulukalu bagikwateko tulabe embeera gyonookola ki so nja kubasaba omwami kayanja Vincent Depo yagiyetanga human face twakkiriziganya nga nammwe bwe mukkiriza nti fene tulina ensobi mwe bananyini government waggulu na feno local government tuyina ensobi wakati mu nsobi ngera boyongedde tukakasa nti tewazze kutujjayo abantu nkakasa nti olutobazi luno luyina obunene bwalwo wadde tewabutubuulidde naye abantu kyebakagendako kyenkana ki ekyo nakyo kyekikulu kubanga mulimu ez'okulwera ezigiridde wodda abantu basitutte nenga permits bazijja wamu naye wana akaffe kanyinkuuli bweka nolwekyo tulowooza nti abantu kyetwabengeki nga luli ne tubasaba nti abantu baffe basigalaawo era be bagambye tebakulimbye ebyo red flags basigale ku ekyo bwe tunaagendera ku ekyo tugenda kuba n'emirembe kubanga wagambye nti omuntu yenna Sebo mbaka wa parliament Haba kule mbese mwena mwene nja ulo Haba chitongole cha Nema Haba tu seba se mwena Haba Entebbe Municipality Eri nja natujewa magrieti Nguwama na alongo Omkise wa mwe wa district Balamu sizanyo basebo ne banyabo Era nange njagala okugatta eddoboozi lyange ku bannange abavudde wako era n'abatuuze bange b'ekiikirira na njagala okusooka okubeebaza aba Nema okujja mu kibuga ky'Entebbe ku lw'ensonga ekitukunganyiza olunaku olwaleero ey'ekitundu mwe tuwangaalira ate era mwebale natusomesa ku bintu ebimu bye tubadde tetumanyi kituyambye okuyiga ate era n'okutegeera ku nsonga ezo ze tuwulidde
zenina ensonga nange zenjaga lukugatako entonotono. Waduwa ensonga jemu gambie, nti omuntu eyafuna echapa, mulukumi mulwenda, chenda mwetano, oyagenda kutwalibwa mu ngeri ey'enjawulo. Naye ate nga bwe mwabadde mutusomesa mwatugambye nti tube ensonga ekwata ku lusa. Olusa lusengejja zezimu ku nsonga. Era ne mutulaga emigaso gy'olusa egy'enjawulo. Kati essaawa wano bwe tuba nga tuvaayo okubeera nga tugezaako okulaba nti tukomyawo emigaso gy'olusa giddemu gikole emigaso gyalwo, ate ne tutandika okubeera nga twawula timulimu bano ate mulimu bali. Ffe ku lwange ndowooza kituba ekituleese okukola tetukituukiriza. Omuntu oyo yombwa abanga y'alina koloti ng'alina ekyapa oyo yakifunanga 1995, essaawa eyo omuntu oyo ayinza okuba nga taliiwo, naye nga ye yagenda alese aguza bano abalala abaliko. Mu essaawa eno bwe muyinza okutwala nti essaawa eno ebyapa byabwe tebirina value, tendoza twekenneenye era ensonga eyo. Ate era bwe tuba nga tulondoola amateeka, akawaayira ako mwekali akagamba nti nno eyagula ebiseera ebyo yabanga ali ku lukalu, ate ono ow'oluvannyuma yaali mu lusa. Eyo nno ensonga nayo tweyongere okyetegereza. Ekyokubiri, bwe tuba nga tugenda e Masaka tutunuulire Lwera ffenna, Lwera bw'afaanana essaawa eno. Bwe tuba nga tetunnajja mu lugonjo, Lwera yenna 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 aweddewo. Era bw'otunula eri ewala waliwo n'amayumba agaazimbwa eyo, naye ng'ebyo bikoleddwa mu kiseera ekitannaweza yadde emyaka egiwera 7 emabega. Nga tetunnaba kujja kutaataaganya mutuuze wa mu lugonjo, tusooke tutandikire eyo. Oko kwe kusaba. Basoone Wanyamba yamusizza erinnya Kyagera Lawrence ng'ani mwana nzaala ya wano Entebbe. Ekibuuzo ekyange ekisooka ekigenda eri aba Nema, olwaleero mukitegedde nti olusa abantu baalutwala ne baluzimbamu, oyo eyakibategeeza yali ludda wa ng'abantu bajjamu okubategeeza? Kuba kummwe abali wantu wali yajja atambula n'akizuula nti eri baakolaki, baazimbayo ekyo kimu. Ekibuuzo ekyokubiri, mutusomedde etteeka mu 1995 bwe mbadde mulisoma mugambye tewali muntu yenna akkirizibwa kufuna kyapa yadde okuliizinga mu lutobazi. Kyemwagala okuŋŋamba, etteeka lyo mbadde mulisoma teribaddeeko ng'oggyeeko gundi. Kyemwagala okuŋŋamba, factory ya Pepis eri ku express wali emaze emyaka 3 ng'erina ekyapa, kaakali kuno kusaba. Mbadde nsaba twegatte tubayambeko aba Nema, tugende ku lunaku lwe mugenda okumenya factory eri. Bwe mugimenyawo mugyene ewaffe, bwe munaagamba okusaliza bonna tujja kukkiriza mumenyewo. Tuyina ebizimbe biwali sesegetu w'ebbiiki ewa Bukiina, ebyo byonna we muyita nkakasanga we muyise temubirabye. Tusooka awo we mujja eno mu lugonjo tumenye we mwagala. Mwami Nduga n'ekusaasira, bwe mubadde mweyanjula mwenna mubadde Mwami Nduga yekka yeddira Fumbe, Muganda yekka abaddemu. Bw'oba tunuulira bonna, waliwo atunuza obusungu, waliwo asimayiringa, waliwo n'anyolwa, ye Mwami Nduga yekka eyanza neyanze. Ndi mwennyame kunzo, lwaki muŋŋamba nti mwaliwo ne mukola olukiiko ne mukola demarcation? Nkisanyukira ekyo, naye ate obuzibu omwoyo gwe mbalabamu ogw'obutayagala kuwandika, kuba mba nina okuddayo ku kitebe neekebera mu bitabo. Kuba kati ffe engeri gye tukolamu amateeka, kindako amateeka gagoberera ki? Biwandiiko. Nti twazze mu meeting ne tukola ki? Ne tusensitizinga abantu ne bakola ki? Ekigenda ku record era kino kigenda ku fayiro.
kati singa bwe mwatambula sebo Entebbe ne mutakola record nengenda ku ministry of wetland nengamba nti abatuuze b'Entebbe bangambye nti mwakola demarcation olusalosalo lwaliwa nensanga nga ku file tekuli ki kiwandiiko era nga mumbadde mwemenya wano nalina gundi gundi nesimusanga ku file semba ndowooza kiki mwali mukolaje mwali mulimba so mu nsonga ngeeyo wetujjanga netusaba mutuwandiike kubanga bino ebintu bino enkya bigenda kukolaki tugenda tuifaringako omwami ono asabye tuteekewo obukiiko mwezi ennaku 21 eryebbanga netuba tutaddewo libalikkirizamu okukola ebintu byonna bye musobola okukola apiira naye apiira eyo eyimirirawo ku fayiro eno otukanogamba nti omanyi twali mu kakiiko omwami oyo nduga mwali mukundi negungi ne baleeta ebiwandiiko nga ddaaki nduga kwali ne Entebbe kwali naawe kwoli naye kankubuulire bw'oyimirira wali nooba oyimiridde naani ne Ssegona ne Lukwago naye ng'ekiwandiiko tekiriiwo tebakitwala mu maaso g'omulamuzi ajja agamba tikyogera tebiriiwo munzeere nedda mbabuulira obuzibu bwe tusanga kubanga byebyo ebimu ku byetwe twasanga bye mu lubigi so tubeegayirira nti wetusalawo okukomawo tugamba nti katutwale olukaala tuwandike tuba registering kiyamba kuba kigenda ku fayiro bino byonna bigenda ku fayiro nti buli kimu ekinaakolebwa wano kuba tugezaako kulongoosa nkola tetwagala kugwa bukwi tubeere ng'abakolaki abanyigiza naye twagalanga buli kimu kikolebwa tusobola okifaringako ku fayiro nogamba aha mwajja olunaku weruti mwajja naani mwayogera bwe muti ne mwe muti mwakola bwe muti kino nekiddako naye okubazaamu amaanyi sebo Entebbe tetugenda kugwa bugwinca tutandike kumenya nga we mbagambye emitendera ate kikikoze bulungi nti mwayita mudda ne ministre ne mukola demarcation na tukyanguya nnyo omulimu gwaffe ate muganda wange yayimidde wa n'agamba nti wakyali intact abantu beeno bayina empisa neŋŋamba ate ati nkisanyu